Kaweesa. You can shoot the music, but you can't kill the music. So listen to this one. Twako ebinyigirizo mulamu bwaffe, na buli kitumala k'eddembe lyaffe. Uganda etambula edda mabega, mutuse n'okutwetamya ensi yaffe. Mulimba mutufuga bubinyo nammwe, kale tetuganye malwana mu nsiko. Naye gw'omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazaala nadda. Kino mukiŋŋambire muze abamulabako. Nebaze ibane mumugambeko enensonga nchamu nyo jaremedeko kubaba na Uganda bobe tamwa. So remember that.